Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero njagadde mbabuulire enkozesa gy'okozesaamu eddagala lye tuyita mubiri ng'olikozesa ku nsonga y'okwongerako ettama gw'omukyala ng'oyagala okukola saaviisi ku bukyala bwo okwongerako ettama bw'oba toliyina n'obeera ng'oliteekako. Eddagala lino eriyitibwa mubiri liba lijja kukuyamba bulungi nnyo ku nsonga eyo. Nkusaba owulirize bino, beera nga weeteekateeka bulungi, nkusaba ofune akamweno, beera ng'osalako enviiri z'owansi bulungi nnyo ziggwereko ddala ddala ddala. Bwe zimala okuggwako enviiri z'owansi bulungi, beera ng'ofuna otuzzi otubuguma wamu n'akagoye akayonjo. Teeka akagoye kano mu tuzzi, beera ng'ovumbavumba obukyala bwo, buvumbevumbe okutandikira ku matama gonna ogamaleyo bulungi ng'ogavumbavumba n'akagoye ng'okanyise mu tuzzi otubuguma. Bw'omala okuvumbavumba obukyala bwo bulungi, beera ng'obusiimuulako. N'oluvannyuma funa eddagala lino lye bayita mubiri oba kaamubiri, genda ng'ofunako obukoola, funa nga buwerako, buteeke mu kalagala bulungi, beera ng'obuteeka ku mmere waggulu, ng'obusibidde mu kalagala bulungi, buteeke ku mmere waggulu, beera ng'obikkako essefuliya. Emmere ng'eri ku kyoto, beera ng'obukeberako. Bw'olaba nga buyidde nga bukyuse kkala, beera ng'obuggyayo. Nkusaba ofune omuzigo omuganda, omuzigo omuganda ogwo gubeere mulungi. Bw'omala ofuna omuzigo omuganda, leeta eddagala lyaffe lino lye tuteeseteese. N'oluvannyuma kwata eddagala eryo ly'obadde otadde ku mmere waggulu, beera ng'oliggyamu mu kalagala, liteeke mu ngalo zo, okwate ne ku muzigo guno omuganda nagwo gugatte ku ddagala eryo ly'otadde mu ngalo, beera ng'obinyigiranyigira wamu bimikisinge. Obukoola bwa mubiri ng'obufumbyeko bulungi nga bwe nkunnyonnyodde, bugatte wamu n'omuzigo omuganda, binyigirenyigire mu ngalo. Bw'omala obinyigiranyigira mu ngalo, kwatamu ebyo by'onyizeenyize, beera ng'osiiga ku bukyala bwo, siiga ku matama. Bw'omala okusiigako, beera ng'omasaajinga amatama go, siigako nga bw'omasaajinga, masaajinga nga bw'osiigako eddagala eryo. Osobola obbirekako okumala essaawa eziwerako, kisinziira obudde bw'olina, osobola obbirekako ne bibeerako. Sooka omasaajinge nga bw'osiigako, n'oluvannyuma birekeeko bibeereko, wayitewo essaawa nga ziizo, beera ng'obinaazaako, weerongoose bulungi, kiba kiwedde. Bw'otyo bw'oba okola, beera ng'okikola ng'onyiikira, okikola kikole ng'okiddiŋŋana, amatama gagenda gendako bulungi nnyo. Akaddo ako ke bayita mubiri, bw'ogattamu n'omuzigo omuganda n'obikola nga bwe nkunnyonnyodde, ogenda kufuna ettama naawe kennyini ojja kwewuunya. Beera ng'obukyala bwo obwongerako bubeere nga bulabika bulungi, ettama ligenda kugejja bulungi, ate ggwe aliyina ogenda kubeera ng'olikuumirako bulungi nnyo n'okulyongerako. Kozesa eddagala eryo lye tuyita mubiri ng'ogasseemu n'omuzigo omuganda. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.